Abaana b'omugenzi Edward Kalule baludde nga beewuuba mu kkooti ku nsonga z'ettaka eryatundibwa omukuza waabwe Paul Kasujja. Ettaka lino liri Busukuma okumpi ne Gayaza nga liwera yiika 8.5. Omusumba omwe Kasangati George Sempira ye yagula ettaka lino okuva ku Kasujja mu 2008. Okuva olwo Bano babadde mu kkooti nga balipuka. Tugenda okufuna obutuufu bw'ekintu nti Kasujja yatunda ekibanja ekitali kikye nga bamututte Kasangati mu biseera ebiwaliyo mukyala Ssemakula. Mwami Kasujja n'ayogera nti mu butuufu natunda ekibanja ky'abaana tekyali kyange naye nja badi zaawo. Mwali wange newaawo ogula kati bw'onojja ne nkukuza nempaawo omutwe wange. Ne twebuuza ku bantu bonna abataka era ne nannyini ttaka ne batulaga nti awo wa muzeeyi Kasujja. RDC we Kasangati Namagogwe Hajara ensonga zino kati asazeewo okuziyingiramu. Tupime nga tumaze okukkaanya eri zibaddeyo ka bbiri buli omu eka emu emu na wano tugabane kyenkanyi. Atuuzizza enjuyi zombi era olukiiko lugenze okuggwa ng'abakaayana bakkaanyizza ettaka baligabanyeemu omusumba asigazeeko ekitundu n'abaana nabo bafuneko oluyi. Tetusuubira ate kuwulira buzibu bwonna, twagala mukwatagane eno eri famire emu. Ekisinga byonna tewawo okusomoozagana, tewawo okulumbagana, tewawo okulwanagana.